Tata ndeka nviirako ddala tata neesonyiwa. Sigenda kukuleka okujjako ng'okoze kyenjagala, ate bw'oba oganidde ddala ŋŋenda kugoba ewaka, ekyo nkikubuulidde. Taata bwe kuba kungoba waka nzikirizza, naye nkusaba nnyambeyo ekintu eki kimu, njambe ontwala ebukojja bwange gye bazaala maama wange embeera eyo osanga naafuna emirembe. Obukojja bwo omanyiiyo? Simanyiiyo, naye kye neekakasa oteeka okuba ng'omanyiiyo, nsitule ontwala eyo. Kati mpuliriza bulungi, maama wo yajja ewa muganda wange, yajja ng'omukozi ne bamupromotinga n'afuuka omukyala, tiyalwa bbanga tono nnyo n'afuna olubuto n'akuzaala. Bwe yali akuzaala n'afa, kitaawo n'abeera naawe okumala emyaka egi 3 naye n'afa, nakundekera nze nkulabirira okuva ku myaka 3 mpaka okutuuka kati olwaleero emyaka gy'olina nze nkulabirira. Kati ebyo byowoza ntwale obukojja bwange nze simanyiiyo, kubanga nnyoko yagenda okufa yali tanatutwalayo kumanyayo. Nkimanyi gye bali naye titwemanyi, simanyiiyo nabo tebatumanyi. Kati laba ebyo byodda mu kukaaba, ebyo byokaaba byakuleero tebikuyamba. Gano amaziga gokaaba tegagenda kufuuka kojjaawo, tegagenda kufuuka bukojjaawo. Owulira? Njagala otegeere kyekyengu byonna byenkola, njiya kulaba nti nkuyiyiza ng'omwana, kubanga tolina kitaawo, nze ndiwo nga kitaawo, nkuyiyiza ofune ebirungi, naye nange okuyiyiza ebirungi nina kufuna security, nfune empagi enywevu kwe neekwata nkukolera ebirungi, naye ate buli kinjiya ng'okigaana, okigaana, okiraba? Kati labayo, mpuliriza Natalia, nze ŋŋenda kugulira puloti nkuzimbireko ennyumba obeere awo, tutandikewo ekika ekikyo ku sayidi ya maama wo, owulidde? Naye tekiriyo, tugenda kiteekawo buteesi, otegedde? Eh? Kati ntegeera bulungi kyenjagala, owulira? Kubanga kyenjagala kiyamba ggwe, otegedde? Eh? Kati nsuubira kyenkugambye leero okitegedde, si kyekyo? Kati genda ewaka, genda ewaka, genda gamye, genda ewaka, genda ewaka, yanguwa. Ate saagala bantu batulabe, ate totuuka ewaka ng'okaaba bakubuze oba kiki ekikukaabye. Wangi. Okola ki wano ewaffe? Ate aliya kiki ng'oli munaku wavu, waliwo obuzibu bwonna? Ebizibu ebyange byo tojja bisobola, naye ki ekibadde, ki ekikuleese? Anate ekindeese nze kwetunda ku lwa taata engeri gye yebeeyisirizzaako. Kino kikwetaagisa kwetonda, kuba ensobi teyabadde yo, yabadde ya taatawo. Kansubira nti tekigenda kutwawula. Era kisobola kutwawula kyo, naye weewuunyisa oli bwakutunuulira akulaba ng'emyaka gyo mito nnyo, naye nga by'okola bya kintu kikulu. Natalia, omuntu okuvamu ebintu ebizimba tegiba myaka, wabula gaba magezi. Kale onzikakkanyizza era mpulira muli nga ntoowolokoseeko. Natalia. Wangi. Kale nze andibadde akuwa, naye kati gwawanze. Kiro kikweraliikiriza kuba nange nkimanyi tolina okumanya, tolina n'ebintu ebisinga mubisaba waffe. Webale kwawula ebyenfuna n'omukwano, kuba abantu abasinga bagatta omukwano nebyenfuna, awo omukwano ne gufa kuba tebikwatagana. Kale kankusibule ŋŋende eka, kuba essaawa yonna taata ayinza okujja wano, ate n'ajja olwo nalwo lutalo lulala. Beera bulungi. Naye beera bulungi. Bye. Akasajja nkakubye, kyenkakoze nkakasa tekaliddamu kutambula kugenda maka ga muntu yenna mbu kayombereyo. Naye ekyo Gatonya kyokoze kibi. Ekyo kyokoze kye bayita okutwalira amateeka mu ngalo. Walibadde olumba kakiiko n'omukwasisa amateeka. Nyabo, obaddewo oyagala mutwalire lusenia lwa piraawo alyoke ategeere nti nanyiize nnyo ku kyakoze. Sisobola kuddira muntu atambudde nava mu maka ge najja mu maka gange nakitegeera nti siriiwo, nagenda mu maaso n'okukuyombesa n'akuvumavuma. Ekyo sobola kikola mbu mukwasisa amateeka. Ate gwe nokyayogera afunye omukisa. Mba kujjukira ejjambiya yange ningenda nayo, mbadde mutema ku mutwe ninzijja nagwo ningufumita mu ffumu nindisimba wali. Nafuuka kya bulambuzi nga kijukizo. Buli omuntu ayita wano n'agulayo n'agamba, ago amaka gatonya tegayomberwamu. Ekyo kye mbadde ngenda okukola. Ate gwe onakuwadde ki? Ono agambye ki munakuwaze? Agambye mbu ki? Anakuwadde lwe n'embeera eriwo. Mbadde manyi. Obadde omanyi nti ki? Mbadde manyi nti anakuwadde olw'okuba ategedde nti ŋŋenze ne nkuba Tata Dickson. Si kyekyo. Natalia tayinza tulyamu lukwe naawe. Towakanira nga mwana. Omwana akulyamu olukwe n'aluluka nga oli awo naye nga tomanyi. Abo balala naye si Natalia. Ate tolazeewo. Gwovaawo. Taata, maama yadde yantumye wa mukyala Saara, ndabo bayaguddewo edduuka li ampa ebintu bye, naye nsanze taliiwo, nange kukomawo. Kati maama wo ne Natalia baliwa? Simanyi nange, kuba nange nakava ku dduuka kulaba omukyala Saara gy'ali. Maama Natalia. Maama Natalia. Maama Wangi. Wangi. Mujje. Natalia. Wangi. Kati kino njagala mumpulirize bulungi. Okuva n'olwaleero ntongozezza empalana wakati w'amaka gange agagatonya n'amaka ga Tata Dickson. Temukkirizibwa kuddamu kubawa kibiriiti, munnyo, sukkaali, jambiya, mbazzi, wadde amazzi mu tanka. Wakiri muggayiwa naye nga temugaba wadde. Ekyo mukitegedde bulungi. Ate eno ensonga eri serious. Nekizuula omu ku mmwe nga mulina enkolagana, nga mukolagana ne famire ya Tata Dickson. Nekizuula bwe nti ngenda bazaalukuka. Ekyo sisaaga. Ekiki? Naye Gatonya, ekigambo kuzaalukuka nga kinene. Nnyabo, oyagala kumpakanya? Olinga agamba nti nno onaamuzaayo. Ewa. Mu lubuto. Kale, nja kumwegaana. Mugatte ku famire ya Tata Dickson muwalane. Muwalane. Ekyo kiri serious. Taata, mbeko kye njogera. Sinnabayita kujja wano kuteesa oba kwogera. Mbayise kuwuliriza bye ŋŋamba. Ekyo mukitegedde? Wama gwe yogera. Taata, nze ndaba lwaki tetusasula Tata Dickson? Byonna byo ne biggwa. Ssente za Tata Dickson si ziri awo nti nnyingi sizirina. Nzirina. Naye olw'okuva lwe yakoze effujjo mu maka gange, n'alaga nti w'amaanyi nnyo, sigenda zimuwa. Ŋŋenda muwalana, muwalane, mukakkanye, mpaka lw'anafukamira ku maviivi ge okundaga nti ategedde nti nze nsinga, awo ndyoke nzisasule. Ekitali ekyo tajja zifuna. Nyavu, ŋŋambye tutandika ki? Maka ga Gatonya kuwalana maka ga Tata Dickson. Tumuwalane, tumuwalane. Era kati nze empalana yange kangitandikirewo. Naye kiki? Nze ndaba tuli ba mulirwano. Si kirungi mulirwana kuwalagana na mulirwanwa we. Omuntu akutte ekkubo n'ajja mu maka ge n'ayomberamu, gw'ogamba mbu mulirwano. Mulirwana ki oyo? Kati nnyabo beera wa mazima. Beera mulambulukufu, yogera amazima amaaso g'abaana bano, ogambe nti gosaze eddiiro, weegase ku famire, ku maka ga tata Dickson. Nawe nkuwalane. Sala eddiiro, genda, nze sifa, genda ntandikire ku Nedda ssebo. Nze saagala kweguya, oli waddembe okusala eddiiro, nkuwalane. Kati tutambuze empalana. Ssebo tuwalane. Njagala tata Dickson tumuwalane mpaka amyuke emimwa. Awo ntegere nti empalana yaffe enoze. Kale, kale tuwalane. Taata, naye lwaki weesibye ku kintu ky'okuggyawo emirembe wakati wa famire yaffe n'eyagatonya? Naye Dickson, lwaki buli lwenfuba okwetaasako ejjogo lya Gatonya, lwaki owunzika olaga nti nze mukyamu? Wayinza okubaawo akakwate wakati awo. Nkugambye nti omusajja ankubye. Kati gw'obadde oyagala ki ku byombi? Obadde oyagala omusajja bw'ava eri n'ankuba nfukamire neeyanze, ssebo neeyanzizza nnyo, neeyanze, ego mpadde onjagala gusinze ssebo. Naye yadde akukubye, tiwanditusikweyo ensonga okumusibisa, tiwandimututte ku poliisi kumusibisa. Nze ndaba twandibadde tutuula famire yaffe neya mwami Gatonya ne tutula mu zino ensonga ne tuzigonjoola, si kuva wano nomala gagenda n'omusibisa ku poliisi. Okoze bubi taata. Kati wulira bw'awoza kutuula Gatonya ki gw'otuula naye nga bwe tutuula obanga ayina aleeta ensonga eyinza okwongera okutugatta, yakulaga ali waggulu. Kwegamba gwe kyoyagala nze nsigale nga nze musiru, ye akusiriwaza busiriwaza. Taata, oba tubeera basiru ka tubeere abasiru, kubanga ffe tulina omukwano gwe twetaaga eri famire yaabwe, tulina otekawowa omukwano. Kakati gwe gwoba ogenda osiriwaliri wamu nabo, ekyo nakyo nkitegeera nti kati gwe ofuuse musiru, genda obeegatteko, nange eno gyendi mmanye nti abanwanyisa baweze. Taata, ekyo si kyentegeeza, onfunye bubi. Kyotegeeza? Si kyentegeeza, nsiye kyembadde ntegeeza, tulina otekawo omukwano ogw'enjawulo eri famire yaabwe. Kati gwe siriwala obeegatteko. Taata. Kakati nekiriwo tata bamusibye. Ani amusibye? Tata Dickson. Amusibidde ki? Anti mu tata yamukubye. Ago nno ge bayita amagoba g'empalana. Magoba g'empalana? Hey. Gatya? Buli muntu akola bizinensi wansi w'enjuba ku bintu ebi bibiri alina okufunako ekintu kimu. Bw'otofuna magoba ofunamu loosi. Kati ye taata akunguddemu magoba ga mpalana. Naye nze kyendaba wandyesonyiye Dickson kuba kitaawe asibisiza kitaffe. Nesonyiwe Dickson nsigazaani? Osigaze Kyaku. Ani yagamba nti nze nali njagadde ku Kyaku? Nze Kyaku simwagala. Kyaku mwagalako ekintu eki ssente, naye ku mutima gwange Dickson ye mutu gwe njagala ebya ddala. Kati nno ekyo tekigenda kusoboka kuba taata yatugambye tuwala ne famire ya tata Dickson, era kati nze nkusaliddewo genda ne Kyaku. Ate mwana tuweyogedde ku Kyaku n'onzijukiza, yampadde munnange omutwalo gw'ongukuwe. Maama nze omutwalo olowooza gwali gubaddemu, munange sente zo nazisudde. Nze kati nze bya ssente si byendiko, kati kyendiko tusale amagezi tulabe taata tumugye batya mu kkomera. Kati otusaze magezi ki? Taata, nkwegayiridde, nkusaba kino kikole ku lwange. Mwami Gatonya mugye mu kkomera. Sisobola kujja Gatonya mu kkomera nga tampadde ssente zange, kubanga ssente zange nzeetaaga. Nze simulinaako mpalana, simulinaako. Kyenjagala kiri ekintu eki, ssente zange. Naye gwe tolaba nti ekkubo ly'okutte okufuna ssente zo bbi ligenda kujjawo enkolagana yaffe ne famire ya Mwami Gatonya, lyongerewo empalana. Nze sirina buzibu bwonna era sirina kira kyonna kyenjagala. Olulimi lwentegera luli olwo, ssente, njagala ssente zange. Yaba gwe oba owulira nga famire eri ekuluma nnyo okusinga nze kitaawo, kwata emitwalo gyange 8 ogimpe. Zimpe. Kale nze emitwalo 8 ngenda kuzijjawo. Kaakati biveemu ebyange ne Gatonya biveemu. Ye muleka mpe ssente zange, nze njagala ssente. Nze kati Gatonya abasirikale mbatya. Nze okutya kwe ntyamu abasirikale sisobola na kwogera nabo. Kakati abasirikale obatya, osazeewo mbeere mukomera kubanga otya abasirikale. Kumanya obuzibu bwe nasanze mukomera. Abasibe balina ensekere. Ebikuba etulumo muli omusajja omulala afuuwa afuuwa empewo yonna neewunya ngalinga nti mulambo gwa mbogo guli mukomera. Nyamba ogenda oyogere nabo nve mukomera. Ate Gatonya bwe batusaba ssente nze ngenda zijjawa? Genda kuba naye bo bagambe batuwole ssente, bwe nava mukomera nja zibasasula. Bannayiba b'ogamba be bakusibye. Naye Gatonya. Mukyala Gatonya, omwami otagenda kuva wano okuba mumaze osasula ssente Tata Dickson z'ababanja. Naye ofiisa ssente mmeka ezo? 1,200,000. Zonna zaaki? 800,000 kya bbanja ku ppooti gye baguza, ate 400,000 kya ddwaliro. Naye bannange ofiisa, yamba omwami wange ffe bolaba tetulina ssente. Mmwe abatalina ssente lwaki mukuba abantu? Bw'oba tokimanyi nti ennaku zino okukuba abantu oba okuba nsawo yo, lwaki mutwalira amateeka mu ngalo? Ofiisa bambisonyiwa bba wange omutte. Lwe nno ozze mu kunaanya. Ekiddako ngenda kukwata bbaawo mutwale mu kkooti. Kubanga kamala tutegeeragana wabweru wa kkooti. Bambi ofiisa tukwatirwa ekisa. Ozze mu kulisa bujanja mpiso. Ekiddako wiiki ngenda kukukwata kukube munda wano. Ofiisa kanoonye ssente. Kye tugenda okukola engeri gy'osazeewo nti ogenda genda ne Dickson, kati genda ewa Dickson omugambe taata bamusibye akuwe ssente tujje taata mukomera. Kati Dickson ssente azijjewa? Ng'olaba omusajja wattu nze mmuwa. Kati lwaki osalawo ogende n'omuntu atalina ssente noleka ate alina ssente? Ani alina ssente? Kyakwa alina ssente. Kati kino njagala okijje ku nze nti ebintu bibiri bya njawulo, omusajja ne ssente. Kati nze njagala musajja, saagala ssente. Hey. Kati osazeewo taata bamusibire ddala be avundire mukomera. Nze nemusibisizza. Anti oganye okunoonya ssente. Kati gwe zinoonye. Kati nze musajja wattu nzijjewa. Tolaba oli wano neekalizaamu naye nawe kennyini tolina ky'osobola kukola. Taata, mbadde n'abaana ba Mwami Gatonnya bakusaba bakwegayiridde kitaabwe musonyiwe omugye mu kkomera. Kakati lwaki boogerera mu ggwe? Tebalina magulu gasobola kutambula ne batuuka wano ne bajja ne baneegambira. Lwaki balina kutuma ggwe? Mbuuza, tebalina magulu bano aba wano ku neighbor wano wano wano. Tebalina magulu gatambula kutuuka wano. Bagambye nti bo bakutya, bo balowooza bwe banajja ne bakwesabira. Nabo nze obbasibisa ng'obasibisiza kitaabwe. Yensonga lwaki batumye nze. Ekyo kiraga nti tebannaba kumenyeka mitima gyabwe. Tebalina na kabonero ka kwenenya. Okiwulira? Tebalina akabonero ka kwetonda. Ebyo bigambo byo bivuddemu ggwe. Kubanga singa si nga babadde bo babadde bajja tutambula bajje wano. Kati bwe banaaba nga bo bennyini nga beekubye mu kifuba bajja gwe bali baleke bamenyeke n'ekintu kyabwe. Bo bennyini be beetandikira empalana, leka bagifunemu amagoba gaayo. Ekiriwo mukimanyi? Nedda. Nva ku poliisi. Naye omusirikale agambye tagenda kuta taata wammwe nga tetusasudde taata Dickson ssente ze. Ssente mmeka ezo maama?